Because of who's there, I guess one of what I got. What I want
Katonda mukuru oyo mukazi ali kulevo yee tudde mazima bayimbi bayimbi n'abayimbi benjagala ono demu ali kulevo yee yee twamba tenge tumulago omuchi wato obamukono okundi wemulabira namasu bage somba sawe yo Wansi
namwe mbagala nnyo gusimula malwaliro musimula amasomero mirimu ejirira yagala nnyo abantu gara bavuga uba mwena mbagala nnyo abavuga uba mbagali yaddala ddala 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 ngambe odi penge yaddawa gwali twali wali tomusasula achayo wali tomusasula yagenda kulaba nga akuwerereza bwerere gonyumya nga tafunamu alinafuna ekirala tekyafunamu kati waliwo abantu asokera funa ku bantu wano benyinza okuyita ku bantu b'ebulaya bandange eno programu njagala mugiwulirize for the first time emu si bikyogala kuteesa nkuba kyewa musalaama agabera kuteesa richi esimu yebadde kyesobola kuyita waliwo ngambi okoze omubiri walayi tuyitayo justi tuyitayo justi musipiyo nete tunatandika ne tujja tutabukira ddala tuyiteyo Yes, tu chalimu busesi bwafu bwa family nenga tunachiwo obudde tujja gukolera ddala nenga ekyo sikireeta sente sebe nga tekireeta sente tuke nyumite tuke si kijumbira nnyo ne tujumbira emu siri kyo sikulaba ongambye mpita ne sikulaba simu yetu sola ku invitinga muntu yena ja upgrading sewa emu siri kyo basi nikira request okay maro kulaba wano Emu sirikira munsi nikire request sebo. Yakubantu abateesa bannange emu siriki. Yeah. They must know which is the request tulabe. Sende weri. Kasa sende beerawo muganda wange. Sende kasita ye beerawo. Sente yebira maila sogera mwana Aro agame solo sisters because ebitia Emusirichi saba Emusirichi kira ka approve olabo ufala nyobo Emusirichi Emusirichi go ufala nyobo bola bobo ayikonyo wabandu obo kubako ngo linga gamba you're seeking invitation from me kakone ko kakonyo ko neka duse so damoka kone ko Which we need to be money now. We got an invitation. You're seeking invitation. Just invite. You want to participate in someone's video. Money, you can't call a now. Richie. About the China, ye. Because we can't call Mutomu, they saw Bagundi and the Solo Quito Muntu. Ari, my young Kulabi, when I saw a college in the Chino, get a chita booky that you would jam with the Chicago. No? Mikebe twagivaako tuda kuwaini kirimanya jya emusiri kyakataddeko ninafuna abantu abali mu Amsterdam yabakiikirira Amsterdam oh muganda wange sebo ebigalo bini gaza binyumye nyumba vasachi ah bino bya jista muganda wange Lero ya togele kubantu abanyoma emirimu abantu babere Uganda abantu babere Uganda nabere Uganda tebamugambe Bulaya wazimu naenze Bulaya mabitu belawo zebicho ndabaze nkola mbakadengena ne basangula mabinane nkola byenkola uchi zoke kubaye aleliri waliwo abantu bavuga basi waliwo abantu abalongosa so bagenda bangengoli eyo okusangula mukadde kintu kirayisi nyoka so bango funa ste Osingo omuntu abate. Bagala bange okubeerawo ng'osimanyi oyonja simanyi bikoze bya toyire. Osingo omuntu adda ola asabiriza oba n'asaddaako omwana ofuna obugagga. Rich. Tawaza ogenda kwogera ng'okiikiridde Bulaaya. Ogenda kwogera osiikiridde Amsterdam yokko bandi zalandi gy'obeera. Ogenda kwogera osiikiridde Uganda yonna. Embeera ya Bulaaya ogisanze otya? Abantu babuulirire Uganda bamanyi. Inze kati ngali yo life. Abantu wanasoro babulirira kuba zebra saba tibanyomba nyembi. Inze ngali yo life. Ejemini musiji semba at least ne obutwa nemfa. Inze chuchu tegeza. Inze kati ngali yo life na abalala abalowoza nganze. Sisobola kulongosa matako ga mukadde. Ekyo tekisoboka. Omanya abantu abo bera ku mulimu ogwo
Baje siganye na eko gamba bo echo cheba ino kola na yenze nganze. Ogo kwa kisiru katinze nongo santia etakoli omu kade omu zungu. Gwamanye takoli omu kade omu zungu wedifanana. Jasi wabo musajja, abasika zekwa kila kukundi kila nchi wange musajja. Abira, insiko ziberanga, tukamba matugunda genge denyo, babira kona hebiyo ya mabina. Tiuchina chuchiyao, chiyao, nene usolo kufena ngurongo somu, tuchina kuzibubu yao. My brother, I can so can call it. Omuzungu yinainanga akadiye asembele demia kansam. Omuvili kuba guise yise. Nze nganze liyo life sisobola. Sisobola kufuga uba. Sisobola kilininga matako gamu kazi muzungu mukadde. Oba msajia muzungu mukadde. Silwa senta. Echo nedda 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 nedda. Na yama nye. Oma nye abandabali mamsada maunga. Wako la mlimu ogo la sisa boy yiranka. Mbama nyi, siya msadamu uka. Landani, abe landani beba kutongo za ogu umulimu. Beba ale techeyo, cheba itecheyo, cheba itachinombu, sima nye cheyo. Checheche chiriwa. Abe landani anti beba kutongo za ogu umulimu, gokulongo za abakaza abakade. Kwa gamba, mentale, nze nariba denti tuwa rambugo bachariba slaves. Katinze sura kufuka slaves. Wandina ko, real life, linda koli, real life, linda ko, kwa bachalishi. Mbacha niwa slaves na ibadu. Ibadu okay. Nawe. Kati nze nsobola nchoo kufuko omudu nze dala muntanike kwe ya. Mujine miaka this generation. Ntanike musima nyo kurongo za sima nyo mukazi wa mukade. Musima nyo nsi mwole nyumba yo mzungu. Sima nyo nkola vichi. This is really talk. It's modern slavery. Echwa muganda wange. Ononso nyuwa yeah. Nawe mkana ina inchimani jemili mje mtambulira nemu nanso nyuwa. Nadala nadala, avera nga nyabu webale chobuzogo na babe ya babele yomu Amerika. Elanze neu unyaba na abantu wabave echadondo ne watani kuo kwe soma, musima nyimbu tuwa soma. Musima nyimbu wajia musima nye bulaya, munze na soma, mkatisima nyimbu era bulaya, mkula mulimu che bulaya, mwoliza kula mulimu che. Kukula mulimu che bulaya? Zo mulimu gwange munange penge na lya ngantambula ninnonda ekibera kya lya okukubo ninkikebera keberawo ninsanga mu cent nina zoezi nenga mwalali omuche na ina ina kilini ga matako musimanya omuntu simanya asimula simanya nyumba siganyizo na cent nenga no that's not reality. Muganda ange mbuza choba dagala okumuza ndabika nkusaze ekirime kwa nkula obuni. Mini mujanga za imizange zo tambulide mu nabantu banji juba weze sawo. Kati bo gamba nti tuli ba slave si kitegera. Ah, si chenjo gete. Mm. Inze just nkutadde mu reality kati gogo kiraba kati go kiraba otya. Nze nga mwomini mungu wanoka so mtu wanga tabine inga ingi za kubwa kusinga kwa Omusajja kugambye mbu yasome e Uganda mbu yamala Makerere simanyi akola biki mbu yagende Bulaya. Gwalola byomu na Uganda wana ina ofisi. E Bulaya una. Gwalola byomu na Uganda wali ogenze ko mu ofisi omu na Uganda mbu ina ofisi. Okuja ko buno ofisi bebetekera musimanyi baweereza sente. Hey. Mbulira omu na Uganda ina inobo omugwira ina gwalola byomu ina ofisi mbu yili ali yao bamu omulimu. Sewa ofisi. Okuja ko buno office bebete era bo musimanya tadde ok restaurant musimanya kati musimanya tadde ok office mbawereza cent. This is reality talk my brother, wake up. Yeah man, reality talk last reality talk. I'm real life. Nzi sija kugamba chintu che kusanisa sija kugamba chintu bachikola chinenga mugana nyine to sane kera umba tesimanya olongoza simanya mata ko gaba zungu simanya tunonya sente simanya ononya sympathy ku bantu simanya nze yambwe tubona abona sente simanya omuzira simanya tubona abonera sente za fe simanya that's bullshit my brother. Mm. Nibi bintu bya kisiru muganda wo obadde ogende ku mulimu kyo omulala bana akauli ako brother awo mirimu mingi nyola abantu aboze ebintu. Omusajja avuga uba e Bulaya abera ngo omusajja avuga special e Uganda tebawukana era abantu bakugamba mbu
aba taxi beba mu mama wabwe yumu obo genze New York obo genze Uganda obo genze Kigali obo genze Tanzania aba taxi bona beisa cheki mu kati omuntu avuga Uber tosobola ta omuntu avuga tayawukana na muntu akola ki avuga taxi Uganda abira wali mu taxi park omuntu alongosa amatako e Bulaya tayawukana na mukozi akola e Uganda kubanga jukira omukozi we bamuleeta ekyaddondo okukirininga okwegamba gwe baleeta ng'omukozi mbona omukozi wa waka omuntu waalwala mu nyumba munange basobola omugamba munange mukama waalwadde naye tasobola kweyamba mulongoosa amatako that means it's the same tugenda kugamba nti fe abalongoosa babina tubalina bikiriza ffe tubeera mwe temulina njawukana n'abantu bali kyaddondo bano be munyoma bana abantu abali e kyaddondo musimanyi oyo omukozi wa waka namwe abali e Bulaya muli you are the same ono omuntu ajja ono gwe muleeta simanyi mu mujje simanyi foti poto omutolo simanyi ajja afumbe simanyi oba omukiga ajja afumbe waka simanyi inakozeko TV mbadde ina sound gye kuna wane ya mazzi tugere maso mpulira tewali njawulo omukozi akola Uganda mu nyumba bwe baleese mbu simanyi baamujja Masaka simanyi baamujja Mbarara simanyi baamujja Hoima tewali njawulo na muntu abeera Bulaaya naye alongosa amayumba era kyovola abajja bayita nnyo abasamaavu we mutuuka e Kampala ne mutandika okugira mbu simanyi ffe tuli basama temuli mu busama bwamu nze byenjogera sina guneego yakuba nzoledde nina ssente zange era ndi musajja mukozi sijja kuwulira muozijjawa ssente kati nze kyenja okugamba difensi yange eri nze nalonda ssente n'okuva nalonda ssente ezo teryazikira eyiminga nalonda miliyoni ssatu nze natandikirako nali ntambulatambula munanga unendaba ekiveera nga kiddugala ne nkikeberakebera awo nkumbi nga mulimu ssente kyekyo kye nninza okugamba naye nga egyemirimu ze sisobola gikola sika Bulaya sinonya simpa fe tulieno Bulaya simanyi tukola simanyi tulongosa yejemirimu era yejemirimu baide mwalaga era mwabagala okujja Bulaya mwesibe bbiri teniyo mirimu tosobola kujja eno musimanyi munze nasoma simanyi nadde musawo nga tosobola nakusiba kataago eri emulago teriyo mugundi musawo enaye nasobola kusiba kataago oba asobola okukanika omutima kati gwe ngambo kyangu zisimanyi nasoma simanyi na veri simanyi ne kati ndi Bulaya nkole olina mperegesi naye wabayaye yes ebibintu abayaye bonna mwenna abali wano ng'oggyeko nze n'abalalala bemanyi abalinawo emirimu gyabwe gye beetondeddewo era abagwira bonna beetondeddewo emirimu gyabwe okwolaba mbu kati alinawo ka restaurant mbu afumba simanyi emmere y'ekifirika mbu African restaurant musimanyi asuubula amatooke okuva e Uganda kati omuntu asuubula amatooke n'agaleeta e Bulaya omwawulutya n'oli omuntu asuubula amatooke okuva e Masaka that means it's the same but in a different region ne karense matalinga taizo baba afuna paundi afuna yuro mwamwawa afuna korona ati karense matalinga kiringa kati omunayuganda okugenda okukolera ejjuba sente ziba zeeyongeddemu naye nga era tikwegamba tekimwawulako abeera jjuba kiba kitegeeza bonna bakola omulimu gwe gumu ekisampo endala gye ngenda okuwa ya iPhone wa njagala nnyo iPhone ne Huawei bonna bakola essimu kye bintu bye bimu naye it's just a brand era bajja kugamba mbu munnange oli munnange asuubula amatooke oba afumba mmere Bulaya naye afumba amatooke naye abeera Bulaya kalekankubuze real life gwe bwowulira omuntu alongoosa amabina kyakikugira mu bwongo omuntu abirako ekikyamu ebintu bikyankalanya abantu bangi nyonyo ekisampo gye ngenda okuwa ya MP omumanyi oli gwe twablokinga oli gwe twagamanyi katumublokinga waliwo MP Lubaga South ono abeeresimumanyi kati MP Lubaga South ye Nansi abawadde batakimanyi mbu kwegamba n'abasajja basobokola ogwa Nansi ye alongoosa amatako kati amatako ago gamuyingira mu bwongo ne gamukyankalanya
chovola baita ina cha yagala munsi buli koleta amvuluga buli choleta chona chona akivuluga buli chimu chona chona ye cha wacha wadagama chukira buli unako okirininga amatako nga asatu oba mataka atano 50 batok soba bazita bachango kirininga anaso kirininga efundo kale kandize kayo muluganda okirininga efundo okirininga kaza oyamba za bakadde gundi simayi bazita bacha pampa diaper kati gwembulira kati gonobero kyangalichi onobero kyangalichi nga bulunako oyino kirininga obubina atano 50 obubina waliwo abantu ngabo kati waliwo omuntu nga MP agoba avako waliwo n'abalala lalawo betula balaba waliwo n'ogwala walawo ogwala wala gwola bawo simanyi bujojo simanyi bwani bulye ogunabo nabunge abibungereza by debe bali to muzoko beba tununira lwakuba bamutu abuka twabuka ne tusalawo tuyingire kye bayita haso kati this is reality talk now kati let's talk sentence ijawa kati auyagala today We're going to do that. Murungo samata simura mayumba yebimu Saudi Arabia musimanyi bali bali omani babona abona simanyi oli ali eranze abakazi bempa credit obaba na Uganda bempa credit beba na Uganda babere China obaba abakazi ababere Malaysia babo bali muliyo haso adagwo mu Amsterdam awo Netherlands muri kola mucha ataba Amsterdam awo munanga ba Amsterdam sijja kugamba ere milimu jejimu jemakola nenga nzisirimu muganda wangu omulala gwemmanyi andamani naye sigwakola ye alina boxkirab kugamba ero olabira ddala ng'omusajja ye talenti ye alya ku talenti naye bana abanayuganda bonna bonna abasinga bano simanyi abatera okuvuma simanyi Dubai simanyi Saudi Arabia simanyi gundi piki they are doing the same thing but just in a different area. My brother, yenze omu kubavubuka abakyasinze okutambula. Nze nsinga n'abayimbi okutambula. Era nze teri muyimbi asobola kuneeragirako n'angamba buliki nkusinga obwakabi. Nze mbasinga obwakabi. Kuba nze bwe mba ngenze e South Korea. Mba sigenze kuyimba. Nze mba neetuteyo nga nze mba ngenze kolide. Abayimbi abasinga ensi zino baziraba bulabi lwakuba bazze kuyimba. Era tebalina na bibalaba. Tebakyalira museums. Tebalina bibalaba. Tudde ku mirimu. Munange naliko ne Russia Moscow ne St. Petersburg. Ngamya mirimu gye gikuteyo. Kati ati munange Russia kizibu nnyo kukolerayo era aba Ukraine era emirimu gye bakola era gye gimu kujja bana Uganda. Naye nga munange bana Uganda bakyasinza ati okugambo tukooya abaleta nene ngombo musimanyi kyeyo. Musimanyi tuli kucheyo. Beba bea gundi. Abela anda nyao. Beba chasinzo obuko. Abana yukanda bachasinzo obuko. Nyinyinyinyo. Bavala anda ni. Ne Amerika u Boston. Simanyi Massachusetts. Simanyi tuwali za mwao. Katinamu abe sude ni mwa abadako mwa buksa. First. Abela anda nyao. Era anda ni te wali umu mkwi na ina wakabibu. Nabu naba kou. Kati this is reality talk. Yeah, the talk, yeah. Abi London, England, number one. Abadako ba ma America. Bako. Abokusatu ye mwe. Abi Sweden. In Netherlands, tuli batono tono. Waliwo abantu abafumbo. Bo bajja kugamba kufumba. Kugamba. Wakwali. Kali, bigambe musigenda. Because it's a little. They can't change. Yokuguni. Parental guidance. Kati waliwo abajja okkuba ekyeyo naye nga ekyeyo kyabwe bakitwalira mu kukola ki baakireetera mu bufumbo naye nga nabo kiba kitegeeza nabo bazanya gwansimbi n'ogwensimbi baagukyusaamu ne bajja musimanyi muzo omusajja omuzungu simanyi yampasa simanyi akolaki naye nga tali happy ogitegedde point
Omukazi yave ekyaddondo omusimanyi nze bampasa simanyi nti mbeera kati Bulaaya. Naye nga in reality talk fena fena tukimanyi azannya gwa nsimbi omusajja gwali naye musajja mukadde. Azanya gwanga. Ala bakaza abagala bakadde abasajja abakadde. Kogi tuwe tugenda. Abawa. Abe London. Ndo anti bonna beyita ba London. Tomanyi abamu babeera gundi eri mu byalo simanyi Chelsea, Leeds. Naye ng'omubuuza ovaawa kugamba abeera London. Kakiringa okubeera olaba kati wano Amsterdam. Wano Netherlands abanayuganda. Abanayuganda wano w'omubuuza munnange obeera kugamba abeera Amsterdam. Naye nga babeera mu byalo abasinga. Amsterdam tuliwo batono. Yes, iyo abanayuganda bemanyi wano Amsterdam tulinga bibiri. Abasinga bonna bonna basigamba ebintu nawe obimanyi kubanga kati oli awo Sweden. E Sweden mulina ekyalo ekiringawo n'alaba mu Kabale, Gulu, Adjumani. Naye omuntu omubuuza obeera we Sweden akugamba Stockholm. Naye nga Stockholm sijja abeera. Kati when we come to real life, abakazi bajja wano nga balina ebigundi byabwe. Kati nga example kale ya kisajja kya Vivian wakiraba manya oliwo omukazi abeera ewammwe Vivian era wamula kiba kitegeeza bonna bonna baali bazanya ki gwa nsimbi kati era webadda ne batandika okuvuma simanyi basista baffe simanyi basista abamu bali Malaysia simanyi bano bali gundi simanyi bazanya gwa ne bano gwe bazanya Davichi okirizibwa nkulatire ku bantu mu bitundu bino byoyogere kwambala bakwe bali mu kuyomba bo miro twochi Bashira gashira bikoze bitaranda ni abe Boston bayomba onzikiriza okuleta abantu bakuddemo galawe wenkuza mbasija kudda ebere bato mbasija kudda no nze penge nina sente nikirira ko nichiuliniza bakubulira ekiri nawo demo babangule chiroke totote neta eno CCBS this is penge penge media eno CCBS oba Simba musimanyi tuze kutesa neta Musimanyi oli atese mugundi munze simanyi nkubidde masaka. Aliji. Rasta. Chiko razegaze chi rabulo. Nedda kati penge chebawo bakola. Batubulire chebagalo okogera mu comments. Agambe kamubulire bintu bye tukole eranda ni. Anti ajitubulire. Bavuma nabo ajitubulire mu comments go onyinyo nyole nze malemba demu. Ero kubaka bajja kubulira. Kanusika bozi kupiri. Musimanyi oli akubye muze nkubidde gundi nsinzidde gundi. My brother munange penge ate ekintu kyaffe tetukyonoona. Awakana yena yena awandike komenti osome ombuulire muddemu. Lwaki ate mba muwuliriza? This is not hey! Oba mukazi wange neta kati penge penge ilako Richi akora hiyo mukazi wange huyo kualika ande Yunis kadiri si mukazi wange kila kunza lio mwana tugere maso kwagala nyo baby kande Yunis tugere maso akoze what anko pengo chira anko Raymond soko ulilize kine chintu bawandike comment ozisome ombuli de chiche baba gamba lwachi kati mze nga lwachi kale kangeze ko dalera Bela ya toke fule kubaliko wabafu. Lester haba yo wadechi. Kafule kubaliko wabafule mini mujino. Boba tumuje bachisanze bachake. Agezako kufuma. Nina konishi. Agezako kufuma mbu michi michinga. Mubilo kinga. Na tumuje spiye za jisanze ati. Anamfuma njakuba mwagala nyo. Kumanze mbabuli deli yali. Tekatinze mama mbabuli damazima. Bino bisimanyi be mulimu bisimanyi munonya simanyi simpa fem simanyi Bulaaya simanyi Bulaaya simanyi omuzira kutukuba simanyi mulongo samataku eje mirimu je mukola ja kisiru ereje mine muji chankala nyiza baganda ba sevanji example je nkuwa de ya MPMP ya vako tubala waliwo na balala na lao bitwala guna ba tegera muganda wange Amataku gakuyingira mugo. Waje waje goroza basangula mabina babera bavudde ko waya. Gukyongeza kuga bantu byakola muri wokusangula mabina abatagenze waya tezikola. Muganda wange gwalyo tunulide ke fundo lyonga gwe wesangula. Osangula to tibera bavalasi. Ii, osangula to tunune ne kati gwe kuba maka fana ningo osangule fundo lya byo omuntu omulala.
Olabo kilininga kilini nzika baby nga kanako, nga baga mikano kanako, nenge rowe nyinyala. Nenga te baby, ukuma nange ni no mwana. Nawe ni no mwana. Nera wasangu lango mwana woli. Nera iveno, sanye neguera. Your life come out. Come make bagger go get a good name. And I did not go great. Mira Maggi knows Mira told you are. Not as I've got a good taste. Nature get them to take it. Okay. Uya zagambi. Agaro tesa yena je. Yena agaro tesa je. Sirinambu zivu. Chalifu katuma mganda angedeni makajango tese. Saji afuso musaji akafuse kaliyo laifu. Segiri nyangu wakara nyo na ina hawe. Wabira nyo kubipeji peji bie chidongo mwana. Uzunga nyo segiri nya. Sorry. Muganda wangu. Omusajyo mwurira. Omusajyo agra. Deni maki gamba chibu zee. Yabana bafabwala bagamba chibu. Family ribulu unji. Family walisted. Na omusajyo mwurira wawanda. Ah, musajja awanda awanze omuliro omuganda wange. Deni makasibayi muchikola mucha naye. Deni makasibayi muchikola mucha naye musajja agambye. Nje omundu yesanga na watu lola agaba bino bichika bifulumye mu yire ato bisangulo omulala. Chiba chidala. Ibyo byabitiza naye wali obo sasulo ibyo te wesasula. Wali obo sasulwa, obo sasulwa just ekintu ekintu ekyo. Na omusajja ono chakala omboga mabigambe bitono tono rasta. Bofunza fuze nabi gabe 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 omusajja ono. Mu bigambe bitono tono omusajja oyo abantu banonya kubeerawo okitegeera. Kati omuntu ano abasangula amabina naye nga alina obuvunaanyizibwa abantu balabirira Uganda kye kisinga obukulu. Kati tajje singako okubeera e Uganda toyina kyokola bikibe n'obitegeera. Naye omuntu wabasogana asangula amabina ge naawerera abaana e Uganda n'alabirira abazadde ekyekisinga obukulu ekyati kyetwaga kumanya oba asangula amabina oba akola ki bagamba asinga ababbi asinga abatemula abantu kubiba obutayimbwa asinga bangi wekiri kuba ayinza osangula amabina wano n'ayamba famire abaana ifo kyokugenda okukubwa abantu obutayimbwa ne bafuna bagenda okusoma okitegeera naye kati rasta enjogera gyayogeramu okay ebintu byayogera ebimu bituufu abantu emirimu abasinga gye bakola bantu bangi gye bakola naye omulimu guba mulimu yamani kasito wange osasulwa ekisinga obusente gye zivuddeyo nayo naziwoomu oba osangudde mabino oba okoze ki ata tubonaabona wano naye nga tafiisa tamalamu bantu maanyi amalamu abantu amaanyi amalamu abantu amaanyi kyekintu ekibi nkyo ekintu ekibi nnyo yo oba ayina ssente oba ayina ssente zo oba naye engeri gy'ayogeramu alabika alikamu ziwumanyi nnyo lasitawo naye nga engeri gy'ayogeramu alabika alikamu ani yakajja e Bulaaya omuntu aludde e Bulaaya wetabyogera kati ze kubala lasita neeza nnyo se mandeni makabatulabiri kale maani weera bulungi amin abagalo teso msajja kuwali babita liyo live liyo live kobao sebo komenti nge liyo live kobao sebo liyo live kwa gara sebo uliwa komenti nge tata tuwagiri liyo live jangu liyo live sika requestiwa nyo gara kujoyinga mu video nkulaba kuhulika tabosi hii yola vila mtisipi akuyombali yola if just to dambuzi bantu yola if ate simo jikoze chini yola if ana madako omusaji agambe guli wanja ulo inajimu
Naba la bagabe bulichisa wa kila chisa angula mabina. Eta yukende bulu unji. Sagi ni yaka mwiti wanuma emu, bina mpina ina goba wabu fuzi kupeji. Sagi la mantuba wabu fuzi kupeji. Sagi la mantuba wabu fuzi kupeji. Nika mpite. Ana awe kitu rakateri ya tesa. Obotu kwa togede. Gwe mkanda wange mera na utayogera. Shia. Nako invite nga ku bantu. Gwe mera na utayogera kati ana ayogera mera yogera nawe. Kambira ite kubalala be Dubai bawo. Umusajja. Yala ifuwa mwase wa tali kwa mkono guna abadu kwa wali fiji kwa kwa mwia vatari kati nanyi kwa paka sawa tani shwe ya liyo laifu kati kwa mwada wa liyo laifu eh wala ngambe one has the right to speak asi ganyi zeri mwini mwini mkula liyo laifu mwane soro kumugira ni mutabukira buminyo kubana ngekwina che mkule nde na ina right yu kugira Neza chen kula, ze mkua saganya, nefuna na mwabali wo, nemba kwa saganya, nemwete neza. Kana leo wano. Agaro tesa inari wa. Agaro tesa. Richie Simo jukoze chate. Sidi kariko stirichi. MC Rich, ya. Kambita kuya kumi omusajia MC Rich. Hello. Sabo, omusajia omuli do wendeni maka. Awe nako yichaba luma. Hati mbate nzija mkanda wange sina maliza kufanya no kukira ni kubali ya ugurunji. Wali wana habali ya ugurunji. Ngani? Bemba tenjo kira ko. Bebacha sinzo kubelo ubia uweba singo ugunje vulaye. Sina gamba ko mbuguli aliye Bulaya kubana nangi olende nangi ndi muna Uganda. Sina gamba mbuguli omu. Ne abasinga obungi 98% ngojeko fe 2% fabali okulungi. Waliwo lya gamba simanya alabi kali kamwanyi. Kali boinzo okubera kamwanyi no no ya corona. Olwachi? Olizo okubera kamwanyi no ya corona no yambala jini ya G0. No kadabenge kadabenge Karabe jini? Ino. Mino vyeviru mabavu. Vyeviru mabavu. Kabacha inokole nyo. Nzena waka wabacha inokole. Nenga teri agenda kukola nyo nga longo sama tako. Nga afuna sima nyi hilo. Sima nyi lukumu nyumbi sato. Hmm. Aa. Mbo sima nyi asogolo kwa mbala jini. Eno jenakula ga last weekend. Eno jenakula ga last weekend. This is diesel. Successful. This is successful living. But na ne yambuza. Ino. Limited edition for successful living. Categories of limited edition. This is successful living. When you jamen unenkula geno, kumbina bina wayo. For successful living. Nji jemon kula ge okaka sabantumbe bintu byenjogera kombi mani. Wa Amsterdam. Mwumanyo, wa Amsterdam, ni msajia mbufunya, gamba ambade limited edition. Mwumanyo. Nanda wange. Sebo. Wobo ingi demuduka liya dizero. Hmm. Waluwa jivaita Milan Collection. Milan? Eye yao kanamu, ila wobo ingi denga muduka liya dizero, wabuza nga Milan Collection. Wobo ingi demuduka liya Gucci, oveli ya Louis Vuitton. Hmm. Kati mbulira yo okay kali uli agambe mukale ndi kukamanyi akamanyi kosigenda kogera kuba abali chadondo sagala babuke ne abali ebulaya akamanyi mukaye mera wa Amsterdam agabe muganda wange abantu amunga fe tukola kubera nga tu investinga mu jini anti kati oya tandiso okunyiga anti njogedda amazima manyi otani ko kogera amazima abantu abamu batani ko kuva mu mbera Nenze mwenange tebi nkwata. Abantu batandika abantu okunyiga tovola bagenda kuvaayo. Bino byenjogedde mbyogedde kuva ku ntobo ya mutima gwange kuba nze ndi real life. Omuntu waba nga
musimi wa toilet nja kumugamba oli musimi wa toilet ekyo tekimufula muntu mubi kino kyenjogedde tekibafula bantu babinenze engeri gye nkirabamu. This is yeah, I'm speaking my mind. Lwaki banyiga nze investinga mu jini kati aha kati ekizibu kyeki nze kyeki nsanyusa nze investinga mu jini yeah ze yeah kokiraba muganda wange. Mm. And I have money, but I don't do a jemirimu. Okay, kam is a Murukanda. Jemirimu ejiri dati, sijikola. Bwena yongira kukari yaka job, zichi jakuri kikabubi. Baba jemirimu. Hey, kati abantu bagi na kufira dara mumbela bandi nyonyonyonyonyo. Erowe davan kufira, wibadi bachangala nize simu. Ne munange munansonyi wangela inabagamba abamu. Bajja kusigalanga bebatulongoseze engatto abamu bajja kusigalanga bebatukwatire ensawo abamu bajja sigalanga nga bebaperegesi baffe tufena fena tetujja kwenkana naye nga penge siganyi nayo olaba naye muganda wange naawe gye emirimu olusi gy'otambuliramu naye onkwasa ennaku ŋŋamba yi munange kyali wange ŋŋamba kyali wange buli kintu ekyo teyali kikoze sirwa sympathy sirwaki gijjeko abantu bangi ne ekintu kye mutambuziza abatakola mirimu ejo nabo baliwa ekyo tebanize bo bavuma buvumi ninzi nabali okulungi nabo bali kwange London era na otu kugawa tu nawo abana Uganda abali okulungi awaliwo bashira mutesi wane Amsterdam na waliwo abali okulungi naye nga abasinga bonna nze mbabulidde mwalaali eje mirimu gye bakola jati ate emirimu kigenze kibajjako kati pengere kasoke nkubulire ekintu ekirala penge obadde okimanyi mbu abannayuganda abasinga balya frozen food era kyovula abasinga bonna abasavinga abennyennyo bagula ebimeremere ne babiteeka mu firiji n'afumba musima nyinze enfumba mmere ya nnaku ssatu eyo si life muyayi mbunze mfumbe mire ya naku satu ndiyako lero, nendiyako vili, nendiyako neruli. Era chovola ba, ogendo kuunzika, mbate simanyo muyaye simanyo wade kansa. Nzimba buli delu ya liteto. Ye, I'm speaking in my mind. Mugana angisoko osome ku comment. Tewewe ya gala vino. Nenga nze chemba gambi, ava singo kubeira ava kou, balanda ni. Emu pia ava kuwati de bendera, musajia mkou, nyonyonyonyonyonyo, na ava lalava mkuveri la guveri la ubanji. Nenga na wali wakulungi batono, we are 2%. Na wawa? Abe Randani, aboma Amerika, namu abe student ni mwabu kusatu. Nze muyayi nga nakajebulaya na kubido muyayi yao ya ligundi, bariba mwitasimanyi Senta Mujofure ngandi yao gundi, Denmark, mu 2010. Kani ya mula vye, nenga mbo wali muyayi kamukubile koku, simu musinkani. Umuye ina nekweka. Kumezi na pangisi dada wote. Uya mdia aluza mkwega manze kutani kaburamu. Hii kwega. Mungana angese. Kumaze mwama nevi gambo. Evi gambo vikuwete. Uya ya tofayo mkana angese wetu wetambula. Hii. Ama mtu ino batunu inaga kwega mamucha kuro vuduwa mwe. Walomwala kumaita sara. Gambi. Ono mwasta yu kira mazima. Nkubulidde abantu nze be mmanyi abalala bonna bankyayire bwereere gwe mmanyi wano Amsterdam alina omulimu gwe guli alaali ye andamandi abasigadde bonna bali awo simanyi nze nkola mu restaurant. That's bullshit. Obeerera ng'omuntu akola mu restaurant ekamuca tekikyuka just gobeerere mu kitundu kirala naye nga obeerere osigala ng'oli. Kati ate wenzira kuba na bakirini ngobubi na simanyi bannansi simanyi musimanyi butunonya sente banonya sympathy mba bantu bakwatibwa ekisa mumunange munangize lanti 5 sente ze Bulaya fetulongosa bubina simanyi tulongosa simanyi tutusad diapers simanyi that's bullshit. Hey, nenga siganye bwe batwe bayinotambula kubanye siwe to bwe inotambula kati abantu ngawe batabere wo anya nanongo lese nze kola banange wa Bulaya nange nina mate munagana ya jana akirini nge nyumba yange kubanga nzo lusi mbera mu bintu bya kuchakala ebintu byango bimani nze ndi freestyle
Ajamu narongo sara ne mugamba thank you so much my sister. Narongo saa unakiri ninga bichi. Nakiri ninga kana kayumba kanga katono kendimu. Nimana ne muwasende kwa manyi gwe mulimu gwakula. Neze sifu milite milimu jabwe. Nemba bulite mwalali. No kutangaza ensi mbu emilimu jona chechimu. Ne abamu jibajako. Neba vako. Hey, neba vako. Era tonga abanyi. Nze ndi ku corona bali eri bali ku mikebe ndi ku corona atenze sikya asabirwa na mana ne mfuna sente sikya asabirwa era nkya sifuna ne yagala ndi happy katole oli ngambe musimanyi investing in gene ayagala investing mu takani musimanyi muzi mbe nyumba Uganda ngenda kisula mu dinzo omuntu acha travelinga ndi mu transit nchali wano nze ndi wano I'm transit. I'm still traveling. I need to see the world. Hey, aga, bangu miachivu mache chida. Walowa aga ambe wano. Ndi corona pozi wa sente meka. Wailo tamu. Sente meka Uganda. Azize mzee Uganda. Jakumanya bei. Ndi wano. Muna ngeno taina chagenda nukunyi ongira. Kuna imu nange vinsanyu sa. Goza nzisobola gina mu prima kanyengula jing. Mbalaba wana wafubuka ni mbalaba ni nga these are still small boys. Nga bamba debu jini kwa prima ka. Nga bamba debu Air Force. Aguza nga toya Air Force. Aria wajikili nga look at this small boy. Bazi postinga. Nga aguza nga to Air Force. Oba Timbalandi. Nga aria wajisulusuta. Ningama, mbuka wangu wacha alibato. Nse, ndi mid-range, sija kulimba, ndi mid-range. Midichi? Mid-range. Siri mugaga nyo, siri muavu, chute chabavu choba chinzige mundi mid-range. Ne wacha alimu transit? Wacha alimu transit? Nse, ndi mu transit. Ompolisi ya hapa chanangamba na ingo rude kuhuli de, ne mugamba, chibuga chicha nyumira. Hii, ni chukuka chicha nyumira. I'm still in transit. Why? Zaja wama sada abu ni muka abu mziba. Ne Japani na liyo. Nse kato ina na yosa kunyumiza. Ne Japani na liyo, ne South Korea na liyo, ne Kwanzu na Kuka yo. Mbi mani, manina hawa na Uganda hawa subula, manina hawa na Uganda. Guli muna Uganda manicha akura, mwusi. That's why I come. Elandani. Elandani. Waliyo msaja wama ita mindset. Uganda mwumani. Abo bako ubonabona byesibira mu buyumba ne watani kokola bidai. Mbamanyi nawe. Enakuye bulaye anti manyi enakuye bulaye kwera ku Facebook. Omuntu yesibira mu kayumba na watani ko na tekayo ka live na alaba YouTube na maloku laba YouTube na mie mikebeje na fumbo bumere na akirawo enakuye bulaye anti manyi I know everything I've hustled in this life my brother. Kadi bali said Uganda chali wange. Na ya gambe ya kudefendinga balanda ni kuwa jisiza mnyamasi. Kwa hivyo kudefendinga nawe. Abo sima ni mindset, sima ni gundi. Katugo msaji otani koto kwa abo bebe, anti bebe, antube na gambe. Yee ita mindset. Waluo sima yori yee ita MP Rubaga South. Enaku ya waku waku wada neba ingira kumitwe ni wafako. Ni watani koko kwetu matuma amanya. Ojena kulabo mudaranga yetu mye mea. Mumei of Kampala. Katuli yaita mindset Uganda, omularasima yaita MP, Rubaga South. Era obo malaba nga bako zebu gundi wawe, buno kutukutu wawe, batambuli lako. Babi langa besibide mugurumu wawe, bikate ni kate ni vidi yao, nga bali yao, kwebema lako na kugamba, kutiraba mbibu, bako la nyo, bako, nyo, walono omulala ye gundi, e France. Sendriki. Simanyi Sendriki, mkasa mbamanyi. Yeah, I'm still traveling. Me, I'm a traveler, my brother. Muganda wangu kuboli dena kuweva kuba, dena kuweva kuba chali wangu. Abantu wakabukabu na kala makuu abe yakali yakuma wanga, bali South Africa. Atenga ni South Africa, ne South Africa jengo kila kona yoye la ne wali yabako. Wauwe South Africa, Joseph wado tu kila, no gamba chiche chande si South Africa. Abali ofunji baanje South Africa, bali 80%. 20% bali bubi otuke South Africa, notuke Pretoria. No gamba chie chance jay Uganda.
anzireye Uganda anjiribo obusimu. My brother for me am a hustler. Eranche ya galiramu, eranche nyumirizamu. Nze hustle, nze nawe ugurua. Nze nabele zana emiake esatu. Nembele kawente emiesi mukaka. Naliko kansanga, kabalagala chukuba mutue na muongo. Sina geto inayu na jesitamanya ateterimu ya iwa geto inayu na atamani. Naliko mchisenyi, kato inza kunyumiza achi. Nze mbade muzigeto ze gundi. Ze ezaba samurai, etocho. Katolinza kunyumiza ati I know buli mulimu kono mudugavu ye nayi nakwa kolangu manyi kati manyi ne nakwe ruma ababali bulaya simanyi mindset simanyi mp simanyi kati awe student nyina nabaya ebe manyi abakwate mizinga ya siroko ne bajiwa mu amazi ne bakube bifanani ne batimba ku Facebook I know awe student mubali naba nika na kwa temi zinga jia siroko, na kwa tomu zinga kwa pereo, kwa wede mbagu kuro mzinga ni babu shirali mwuri na kwa soli na kwa soli, nebe kubie vifana ni. Mwuri zinga kwa achi? Kwa pereo, uri na kwa ata na kuono na wewe kubie kubifana ni na wewe kubie kubifana ni na kuono, neba postinga. I know the fake life, that's why I nzenda ingira cheba ita real life. We are mid-range. City bomb. We are mid-range. Na ina bachari bange, abanzikiriza mune, bakiriza mune, munzikiriza yange, netukiriza mune ange feche. Tuenka na angaba antubalada, wait. Hii. Nenga siro, wa, ogame mwengecho kwa teka mamazi. Siro ko, awe sude ni mwina haba niga haba kwa temi zingaja siro kejiwe demu, nebajiwa mamazi, neba posting ambu, mbode having a good time. Eh? Yes. Abantu bali wano bampereza message ne rasto tuocha ikambo che atemba kulirichi Oli midrange ndi midrange Adoli mu transit tosobola kuntwalira mu banako abantu bandogere wano nganse Europe ako ke panka kakava South Africa in Europe kajita gundi anja we bakoya kati ngoli badayogera mbo yarabika yakajebulaya mwa bakoya abantu mbuyaka jebulaya mbuyaka jebulaya mbuyaka jebulaya mbuyaka jebulaya mbuyaka jebulaya tuwe kumanya kaya basanya waruwa gameze nyumiru wakasanya katuhuli ya bani ya bateka manya ngewa yosome bali mbongele bani ya bateka mbuni mbundi mbongele kwa diyo mbuyaka yoke nendi mbali mbubi mbongele bani ya bateka mbuyaka naba nika nadala wi Sweden mbani mbongele mbuyaka naba Sweden mwusizo nazo nezi bebulaya yi number 7 nga gutenga ofudemu walone manager edi walone chali wange fraisi na ye wali awo na nga afudemu na balala lalawa abatono walone ne chali na abalala mganda wange banansonywa nera ni watansonywa nze nina sente nze sicha sabira penge kati anko penge obantu nuli de nina emyaka emeka abantu bagambe kali bakishinga emyaka jana kule mu miaka jejimu abantu bakesinge kale miaka jenina nze mbabulira amazima kanzi je kone ebiwani binonno byebiruma abantu bya kisto biraba sambala bya ku street bino byebiruma abantu mu rasta investing amukuni investing emuchini no mwana omu omwana oye yakala omwana ye akola chi mulabirira nyine nyumba Uganda nyine take rukundiri kati bagara investing emuchini Simani mbulasta investinga mujinga investinga mungwe mbalu zengwe simani zezi kolachi kati nkolechi nino umano yeye ya gala siga mangu nzi mbubanachi gana bagina kunde tera abana wakame mbulasta uyo tala bidira mwana kati bagala kolechi kakole minsa nyusa esawa ino genyamba de G-Shock majida baja G-Shock aba na Uganda babera wane kulaya babera kubino bi website we manchi website laita wish ne AliExpress babero kukuba shopinga website I kati abe bungereza be bachasinzo chigulako kubabu babero kukuba website laita wish kuba gure ngoye waliwe bine biduka bya bisimanyi bi prima ke biduka bya banaku zengura mukatambala kubana nanonya handi kachifu nga simulaba Ningambo wae ni kamiende mwa. Mwa ya mishina kwa wana.
Tonyumiza nawe, tonyumiza nawe, naku nawe. Ate kati bana akolera kya batagenda kumpa mirimu. Nze sino nyabula. Paralida ko, paralida ko, paralida ko. Babi loku, ee. Kati nze bagenda kumkolera kinze, nze kwe batagenda wa mirimu. Sino nyampapula, sino nyampapula. I'm one like a bastard. Waji? I'm one like a bastard. I'm a very like a bastard. Teka choke, tatiabagi na kunga ambachi. Nse sewo langa kwa katibembu yao mnayagandu wa maya liyampo ze kusende. I'm a very like a bastard. Taina na hivya siwe kwa kunga mizana hawe. Ina mwano, ina kumutuwa mwotiba. Ayo, ayo, sanji, sanji. Ina lasta mwano, ina mwano. Otele na mwano. Waji? Ababanyi aba zebagi dawe tebamanyi ne abantu abamanyi in real life abamanyi abali bantu kirideko yenzo omuntu after taking a bullshit I tell you waliwa agambe njagala nyo musajja ono alina confidence omanda agamba kituufu omusajja kyayogeddeko some people live a fake life mu Europe be basinga naawe abasinga bonna bonna anti tovola babaita basamavu nga batuse ekyaddondo bagamba basamavu baabo Nse ndidriyo, chovola wa sazi na namana nga ndichadondo. Imana zinjokele kumbwa, hii sazi na nakumana. Imana zinjokele kumbwa kalasta kako tuwa kazina. My brother, I'm living a real life. Yes. Sazi na nakumana hii. Nenga zali zagalo kunzina. Nenzikoba. My brother, yes. Sazi na kumana kwa ea. Hii, vitu viatu kamu yae. Nkugambi yenzo omuntu agenda egundi esiyolo South Korea ngasigenze kuyamba nganze netu teyo nganze abona eti batubulira nayo bintu ebyo ama penge kati gwe chenku katola kati penge oyingiride oze mulivu yabafunyu lera naba yingiride mukaza ngimulije kubaka ne Don Perignon ne saluti nga nengamba chali wange one love mukaza katola bakatonyera kuchupa Onyora kuchupa tiba cha kuira mu gira sabai ban. Kandileta jitosi ngebera ko oli ku corona. Ni ku corona ne mizinge milalanji na one ero sigena kubalaga mizinga sigena balaga sin. Obabalage ku sente ba beyonge lo kunyika. Mbanyizo banyize woze. Banyize. Mbanyize ngende mu safe nzije yo sente. Bera mu safe banyize. Kambanyize kasto yo geti. Kamyende mu safe sigena kubalaga ngenda mu safe na ka ngende mu safe. Zijeo sese nzilete wanukumamu, wanu, sebe neburane waliyo bachifesi, waluwa baso moko kufetaki, abajira kumatu, bachifesi, bote bajira kufiza, katina utu walina, boba jira bachambu, wabaka amba yeye. Bajiza, bajiza, real life, bajiza, iti. Kangine, yamu siliti, bajiza. Kanzijeo sese. Mbame yamu siliti. Kanzije. Banage, mbage, waji brayani. White Brian jagumu tagi nga White Brian alibu kulaba saba zilo nyamba ita White Brian Oya gambye eki? Kabanda banyizi. Alo waliwa ya gambye balabi kali kukamwanya kamwanyi munange nkamanyi kubanga sijja kulimba. Naye abebula abali echado no sigenda kababusa. Newe ayachogeddeko ya kimanyi. Kati golindo kubera kukamwanyi no bera nezino sente. Akamwanyi buli omwa kamanyi osigazawo euro 2 atengo savings ennyo. Nga we lumia, olimu nyumba, onywa chai, togenda autu, togula angoye, ngolimu nyumba. Era abantu abali e Bulaya bannange, era abantu abali e Uganda bannange, abantu be Bulaya temubasaba nnyo sente. Babo nabo nanyo mubuze nze aliwa na abalabyeko. Nabo babule kashi olinganze, ziba kukali ne mukashi. Zizino, this is real money. Zizino, zigaseko ne nebu euro. Vere zengera just okubalanga ko this is money
Kati walu abagenda walu nabagenda okunyiga bagende bakamba aba police bakajwa ne mirundi nge bilinga bambuza ne last okola chine bakamba ya rich friends bakajja mugaka tuna mukuru sikulimba baje abana Uganda bansongera aba police ne bakamba last ala bikatunda njaka aba police ne bakamba ne last we have been watching you for over 2 years. See, you are living a good life. For many of the police, but can I just think about you? I'm a police member. Gamba, I have rich friends. The reason you are not about one, Gamba, I have rich friends. Nendo kamba jira inkutuza mane guram neza chineza Western Union. Nemba Gamba, ni nemi kwanu ejinja gara kuyamboba njagara ngandi burundi. Baba songera bagina basongera era ne ruya police bajane bagamba but rasta na police ne bangamba but we know you don't sell drugs but what do you do rasta eh ne bambuza ne bagamba I have rich friends and for sure I have rich friends omugenzi Ivan yali chali wange king Lawrence chali wange eh Ivan semaga chemumba lirako Ivan semaga chemumanyiko nti mumikwano je yali na bali bamanyi king Lawrence ne yina kugi Ivan Ssemwanga yenze yali tano wenyenyenye era abantu kibaka. Zekimanyi. Buliriza zekimanyi the media gamba King Lawrence Ivan Ssemwanga real life rich. Mwali gamu. King Lawrence abera mauli egagotyayo. Abana Uganda bakale na wanana nake. Yeso gachizali akwagala. Ah. Ebe nayo tonyumya nawe. Ebe tonyumya bibimana mana mana muyanyi ebe nawe nakugamba bichikwe gamba. Zaya kwa respect kwa best friend wa bana bi akwagala kwa respect bambi ampa respect neto nyumya kugamba okay tusoke tive ngana akaja wana bana Uganda bangamba gwelichi oli mukou simani we fulam simani wakava South Africa oli mukou nemba gamba siri mukou katujukira abantu baba akakula aba wakatuko ononya bana Uganda banno obabuzeko abana Uganda ne bangamba South Africa tumanyi Ivan Mbade ya gana, nina kwa rasta, ninange ninamu kwa nogu wangu mga elai boss wangu, mpuliza rasta, nina kwa mpuliza, bamulita White Brian. Nesu subilati White Brian, soro kumusa nyusa saa wazino, bamulita joga baba ndaba kubaba sangula marina, ebulai ya togo simulimu. Ekibiira kyaffe kyempawali ninako ekibiira kyaffe kyempawali nga buli mukozi mu kategori gyalimu anyweza akalimuke abeere nga takanyooma yeeyimusi nze ogambye ki sinagamba kombo abalongoosa amabina mbu simanyi kwegamba tebalina kikola ekyo kye balina okukola that's where they belong ekyo kye balina okukola muganda wange obadde ogamba ki White Brian, yeah, White Brian, ne wali, simanyi Brian White, yeah, ne wali, sija kumwogera kubanga simu manyi nnyo. Yeah, man. Yeah, simu manyi nnyo. Nenganze, nkugambe, I have rich friends. Abana Uganda banka nyawa nunga na akatuka, ne bangamba, amfele tu manyi Ivan. Nengamba, Ivan chali wangi, ne mkubira ku first time, ne muteka utwali na ku Uganda House. Ne mugamba Ivan, ibuza kuba fans bo, bali wano. Nababuza ko ne bagwamu emizi. Kati oba Brian White oba simanyi ayamba simanyi bakundi nedda sijja kuyingirira his personal life nze njogera nganza I'm speaking my mind. Era abamanyi abali bantukiddeko penge tubeera fenna. This is me. Ye nze nkubulira ne nkugamba ogwo mulimu gwokola gwaki si nze. Kyogamba abalongoosa amabiri e Bulaya that is where they belong. MP echamu jako MP Lubaga South echamu jako MP Lubaga South yavako ne yetuma na agama mkati ye psychologist simanyi mba kola simanyi psychology kati amabino agogo kilininge nyo jukira kazambi bubibu babu kuunyirida otuka no vako kati newete kamu kundi chovola wali wa mindset simanyi Cedric simanyani batu kababa vako Mwenye na ulabi abantu banji nyonga bafu deko lwa mirimu ejo. Siga anye mirimu, muna njeba ino, ate katiba na jiva kupa koleji. Mye mindset inga msajia, wa wongo. Chamutumia mindset wongo, baga mba wongo. Pozi ngonda budemu, ne baga mba wa msajia wa wongo. Ye yali etuma, gwe mbuza ni yali mutuma, ye yali etuma, ye ya roza wa wongo.
Ngwe mubuzi akola mulimu ki ofisi yeriwa. Gwe kati woba yagala kakasambu ddala bino bye nkugamba biri alaali. Buza mindset, woba obuze MP simanyi oli eyita MP obagasafu omubuze ofisi yeriwa nkukyalireko. Nze nababuuza ofisi zammwe ziriwa nze njagala just kubakyalirako. Ate balina ofisi besibira mu bulumu, balina bubacha bulumu obutono, obuyumba yumba butonotono. Standa walieri, wali toilet, wali kuni. Chovola wakwataka video, babi la wantu wa mu. Nime nyiki zao, nechi kate ni emabega. Basa abule ntinga. I know my brother. I know. Kani msima nyumbu mbu mindset Uganda. Mindset. Ati tewa ina tewa jia kungula kwa wani na senti. Chovola be chadondo. Ntambula neva kanyama. Era buza abantu abamanyi abali bandabyeke Uganda bamanyi ndambula ne bakanyama. Because I know I'm worth it. Nkimanyi Uganda we. Era Uganda wange. Kambia ku Cedric wuno wana agambe kamara okudda mu musajjo no. Dina kwa tonula. Comment, anzira mu comment. Aliyo live rawo buza jo liyo live kambia ku Cedric. Cedric obo washo ya fesebo, tobo washo ya fesebo, tobo washo ya ange. Tani kanga wota adise. Tobo washo ya ange, na watoleko karubini, tobo washo ya ange Cedric, msaji ya kulibu bi. Agambie mwembo sivira mbuyumba. Katibuwa, katisawazi ya France kwa atunda. Kwa mwena Uganda atunde France. Na wanyode mnake kanyuemu. Agambie kwa mwena Uganda atunde France. Nemo sivira mbuyumba, mwende mwa msaji yoyo, mshonga, zibu nyo. Kwe tereze. Oyo kamubuli bamuitani mpozi bichi because ebite yalonda sente bamuita real life wano ito kute balonda sente mu bivera ekitegeeza ndoze itaina na bipapula atereka mu kabox okiraba ekintu ekiriwo penge ebyo byayogera abantu bakola emirimu wano n'abakola mbakadde babera ne qualification tebamalaga kulondo gendo kola mbakadde okiraba bakoso lokaso ya Kakosa ilo kasomu. Fosi manya ya ronde ichivera. Nza mstada mmanyi yonyo. Ila ngenda yonyo. Bewa gaya batu nda tiki. Ne batu ndogo yaga ya gawari edi. Nebewe kubisa ya. Katina walaze sente wati. Omanyi sente za euros. Oru atano rubera runene. Echikumi chisinga kwa atano. Nebitano. Kati alaze oru atano nga rwe runene. Ine mabega nengawali yobu euro tano. Euro kumi. Euro because of it yochiraba. Kati yoyo ye itabu yo life. Wagamba. Soko ulirize. Ya yeah, man. Mpulira. Mpulira. Jagara. Wagamba kati. Oulira. Yes, mteke mnyonyi. Tagwana ku Charles de Gaulle. Agwa ku private. Kuna kujibaita lobulije. Ya private jets murete. Mteke mofisi. Encha mutwari. Alabe ofisi yange. Wenkolira. Mare mugamba alivyo. Nabia. Kusete zange. Ochiraba. Amada deyo. Alioka. Abulira balala. Omanyo ya nyoma nyo. Emirimu ntiye katika gamba yeta kwa atafu na akamuanyo mwenye batundu njaga wa msadamu abasinga abatundu kuyaga yaga abe aiza nukuma yewa yonti mule maa tasogola kola uchiraba bewa yonyo uchiraba bobo ina sente zo penge ne boba alonde chivira ye icha sente uchivulira katiko na mbuanywa corona bia corona wa sente mneka Wani France vyebibia vyanyo vya yule imu. Ate babi wanava nabata inayo basula. Mpeo webe nyinjo vyebibia vamo gababu gabi wano kustuit. Uchilaba. Vamo gababu gabi wano abata inaje. Abata inayo basula nebagamba mwenye mpeo wede meba itamu. Uchilaba. Oyo guy nze njagala angambe kati. Ampa amanya gama tufu. Muteke mwenye esaa wenu. Aje wano. Uchilaba. Muteke motel, encha mutwale ku ofisi yange ajiraba agama mbo abayibula ate bayina ma office. Chite bakola. Omdeka munyonyi chi first class. First ate bwe mugama nje agwa ku bachita lo buluje kugwa ko private jet sizoka. Kati mba mutwali de muchikwagwa. Ogera muteka mu private jet. Mwagwa ne muteka ko na landinga nasula mu hotel, encha ne mutwala nga nkoze ne mulaga ofisi yange. Okiraba. Ibe bia gama njichimu ye. Uyu ye kubisa yaka. Uchilaba. Echilala chayo gede. Bana Uganda haba kore mirimu. Babila ni qualification. Ne waba anaza matako. Ne waba basoma.
ukiraba bafuna sente zaabwe ukiraba bana Uganda basinga abakola mu bakada ako kibazimbi amayumba Uganda ukiraba kati oyiza nokweka nganga neri kunjiri jagambi teinayo wadde nakatoyire neri yakugira ukiraba kati wuyo mubulire nayo jali oyiza nokugira nganga neri papula tabiina ogamba wayi tukuteke mucho ina passport ngarasura nakufuruma ukitegede kati kemubuza kemubuza bwaba yisimanya yani kamba nze binya bisibite omanyizo omuntu abata ko samanya gabwe matufu mba nabo irambe mbegu sabusa ampa amanya ga matufu eh ye Richard yani kawuchi ikatagaleta amanya ga matufu nze muteke kajje wano tasobola kuzanyira ko tasobola kuzanyira ku bantu bakolanga yali wako nze mulama olumanyo simanya anyo obuyaga yaga maye buno butiki buno ibi omuli mwe bikola kola ba nze nali Amsterdam ngababira ku tram ne batundo obo butiki buti na obomwe busente bwabo businga bubera bugire gire buti bufunye funye mu kiraba kati nabera awo takola kwegamba ali awo mbuni na sente sente kizoyina abantu aba penge kuino okubulaya teri alonda sente mu kivera. Yeah. Abantu sente zibera obera olaga kadi. Gulageko kadi yango jaye bwefanana ya banka. Without any consent by izo gaba munaye kadi ayizo okutabuka ngoda zebula zi kadi. Zino kadi buli munsebera yo. Jinda gasebo. Linda ko. Kankuteke wa. Kadi bwebera nga ya yero. Yeah? Ukitegede. Bwebera nga ya yero. Yeah? Ukitegede. Ebe inajiraga. Bitabuse alete kadi. Niyo life koma wa makulaka kadi. Pengo no jiraba. Zino kadi ezayiro bazi wabani mu bank. Ndozo jirabye yino. Zino basi wabani mu banka ngoja wanyonyode sibimanyi ezo kadi bolaba ngo mtu aina kadi ya yero kitegeza eh okiraba kitegeza nzisi siwa siwa kuiswa mu maso account ye be yogera nezo sente ze yalonda ku street baba wano Europe te balonda sente ku street kadi nze simanje yazironda eroba ngabo manyi bino omanye wano kwa Amsterdam nagira walo katuwa mwao ba besi mbabu esi mbi wali mbi jaketi batu ndabu stiki ujana obuza oba yule emu oba yule obiri kati obusene yababu kunganya bati kubanga obusene tebubi ya namo omuntu ategera ye sente tuziterika mu bank kadi yukaye yeyo gerira na yeo yo Richi Smile Richi ampa amanyage encha oba kati aje wanene Paris mulage chicha ayogera ko chatege amulage na abana abakola mu matako ye olaba bamtwale autu alimekuda mukumanyira abantu bamtwale ukira ukitegede bamtwale tasobola gwe oh man simanya mucha agambe rukunjiri bachawo mutoro mukoze bichi sibitegera muganda kajati imbunde yogede kurukunjiri je azimba eh walwa game mbuyero kadi ya yellow fever gona bibeka ebe bibeko na pengi oyo mbuto amaze amanyo oyo muyayi mu tosobola kutandika ku gwe bana Uganda abakola wano penga abagira mu matako sente zebali ine Uganda baina mayumba eh ukiraba atena wane France fute tutereka sente zibera mu banka izo sente zokutereka banga ne bipapulata bina ali ya utasobola kufurumansi akasende ka bela nako bamukwatira we batingenzi impala ayambale pale yebe imwe mubera sente bamutwale we bamutwalira yenga amanya agenda mu wanu we tadda Kamukomyewo musajjo tugiremu. Kamukomyewo nze kwendi. Kamukomyewo musajjo tugiremu. Eh. Mukuza. Wendi nze atondo manyi nze wendi. Aya. Wabali life komao mindset Uganda. Mindset Uganda musajjo wange mwagala nnyo ali. So
Samani kumai sisi Uganda chini ya chini chimundi ayogera bitono nyo. Mai sisi Uganda kwa mawazo sio tulabi. Rich real life janto ogerem. Rich zika request rich zika request. Ezemo biko rich zika request rich. Rich zini ka request rich. Mais c'est une saga. Je me manie quoi, tu dis, tu es un mot comme. Et moi, si tu sais, tu sais, tu sais, tu Why? Abavalongo sakwe airport tuba itakone tuba wa changing nga tuva munsi. Okora mutya? Abavalongo sakwe airport mbamanya abana yuka na balongo sakwe airport mbasanze kwe airport sinyingi nyonyonyonyo. Abo tuba itaka abalongo sakwe airport abakirini nge mipira genyonyi etuba itakone mvuga eh munango oli mudugafu munaye kan kwe tinzinimangi zino zensika zamu kubanga sigena kuenda ku forex bureau kuzichusa. Eh, agambi akina kunteka kuchi flight. Ateke ku flight lero ensiyo nayo nange eraba wala njagala kutambula njagala genda ko France. Akusabye amanya ko geweita. Amanya gange enze Muhanji Richard. Muhanji? Muhanji Richard ge manya ganga mata. Tori muganda Banza alira mulago na kulira kamocha. Era kamocha teri atamanyi okuvira dala ku Master Paloti oba Bobby Wine teri atamanyi na kulira kamocha. Gwe Muhanji. Nze Muhanji era nanonyereza roots zange nenezura mundi musajja mukiga tubola banine take nkunjiri. This is real tune wembanjokera omutasobola kumanya mbo ambo ate akavubuka kachiga. Yes, ndi mukiga and I'm proud. Amanya gange nga muwadde amatuufu yenze Muhanji Richard era seetuumangako mannya era MC Richi bali ntuuma butuuma abantu ne balimpa sibi ebyombo ate simanyi nze neyisa simanyi gunti simanyi mbwe ate simanyi nze sikwata nkolinnya nendyeteekako oli ku mindset ati mindset, simanyi MP, simanyi Cedric. Cedric, abubalongosa ku airport. Katebe byagambye mbu simanyi abantu babasomesa okukola emirimu. Ne House Girl wa Uganda wabazze mu nyumba, bamugamba mbu munange no girasi balina jikirini nga bwe bati. Weno simanyi cement zino tiles. Bebu, era insomesa yemu techuka. Abo tubasanganga ku airport ne batugamba munange muganda afe tulino bulaya tubunabona n'omugamba munange change business gye ngenda mute bakyusa sente agambye sitambula kati sina mpapule tochonali ntuse yontya Michael Lule Mamba agambye lumuyaye wabafumba bufumbi nali nakyali abo tubena nabo abo babera yabo bebatukozesa ennyo ne tusigala nga tulina sente ate munange batabere wabo abali opposite we batabere wo katate munange ate twali badde tutya bali opposite abali na opposite babera kachoga magopenge tolina bali opposite era bagamba babanga yo penge fetu musinga bebazi ya kumikebe baga mambo bagenda kwegatta ne begatta abantu basatu bakumenyewo mbu ataniko kola live mbu bakumenyewo bakujeka abawagizi nera mpaka kati. Yes, I know. Babira wawa wanzemba suwira. Katiko ngambo jamuzi. Mba kasaja kala katika ina mpapula. Musima nika tunda njai. Wema tunda njai kare wa jima ankwati. Zete manzo wala wansonga. Chino chidala cha cha wa. Kwa kwa gata, ni bata nika ono nemi kutujia. Wene bagamba, akati wetu ne gata ni tufuka wa satu. Saja tugenda kwa nao. Yes, they always have a fit. Yes.
nebaga akasajja tugenda kamenyao nebageza ko kutubwawe ne Buganda mukati bakola miramwa ya Simba twali eringa mu buziko bwa fe Kampala nga tukyali yala nga tuulize miramwa ya Simba mu munango mukazi ono yafudde kati mumwogera kochi. This is Facebook, my brother. Mukati enseko letya nebo baba techeba mukabunze mbasubira my brother. I'm living people's dreams. Yes. Nia gana zendi happens. Nganze zendi happy penge sidia kulimba chari wangu ndi happy. Irana nginsanyu kanyunga chari wangu ndi happy. Wangu kujukile walie zana nga tuge na okula wa filmu walie kubidiba. Ojukile wazikisoka ni kubulani. Kubulani? Ate na gamba nga penge na gamba iratu ya kufuka wa akabi. Iratu uvula wasajia nga wa gamba. Mkana nge na kugamba nga ne kugamba. Chari wangu tujja kufuka ba kabi. Era wangamba tugenda kufuna sente rogamba ja kufuka mu namba ulira yogere nnyo ngamba goda ulifuka doni. You are brand penge kati ya. Yes sir. Atika ti penge wo ba dete we manyi you are brand. Yes sir. Osinga NTV osinga NBS osinga bukedde. Yes sir that. As far there as you say. Woba kale nimba kale abantu kale baveko bagire balabe bukedde balabe kapitene MP webi waini kwali MP webi waini kwali MP kazoka segirinya kuri kambite segirinya ba MP banje abaliko bezi namboze kwali segirinya kwali Bobby kwali is watching Bright Brand is watching. Brian White, you also were commenting, Segirinya kwali. Wale ndoboze ni itamweyo. Mwe, manager Francis Freddy said. Likoma wale ndoboze wano. Aja simu wano wako wachimanya kwendeze. Ndoboze likoma wano. Saki njasimu ye badeshi Bobby Wine is watching. Chagulanyi Sentam is watching. Anda mandaku Bobby Wine is watching. Alaka mtu iti na Bobby Wine. But he's watching. No more respect man. Kwali. So mtu wabala vejitu nga chino umreka. Nabuzi mkanda wangi. Mkula wakala Bobby. Sawa chakula nyi mkulaba kuhuli ulaba ni ulaba ntuwaba kuwakala ulimu commenting. Mkulaba you watching. Yee, waga wa Bobby Wine mulete. Yee. Okay. Yeah, Bobby's watching. Respect Bobby Wine kuhuli. Respect Brian White mkanda wangi kuhuli. My boss. Be proud to call you my boss right now. Kai, you check my life. Yemi aseno man general 2 years ago. Nalinga nyuami kebe baraita no. Wanga makaboringa kajeyo. Kamoeti kajeyo. Do something soft. I mean, make a life. Be somebody abroad and all these things. And so, because I made you general, I always be proud of Bright White Bride. Mana, kwa go and never move on. You know, gama yo. Peng. Ulu style up your thing, though. So kwa gala nyo Bobby Wine anyway you're there, big up CM. Mutira chakula chakami. So people wanna stop this thing. So you wanna run this on. So you wanna go shielding on. No, you want to work out chakula chuna chakula. Chaman chakula. Chakami. Yeah, Bobby kwali na yemwana. Nga sina vibe ya Bobby. Sina vibe ya Bobby. Vibe ya Bobby inakubela politiko. Ate inakubela nga najetege kende. Sina kubela nga kupitwa juisi wange mwono. Tukubachi video chitu nyanyusa. Nunga mbite, Bobby Wine zina kubwita bi video inu bi achiyai. Sina kare siwi achiyai, ya zina kubwita Bobby Wine muhaipu nga yasi ya showbiz wa ya. Nunga kubwita Bobby Wine nga damu wade program. So zaga mkabwita zemu koto gende, sima jiti kupero lo banza sula. I know he's watching. MP Channel 1000 kwa gala nyo mwana. Yunajyo ira na nye yompuri ira. Nenze panjika soba nga so kira wano. Oni mwana wange. So mkwa respect mkana yungu manze na kubwita wano.
Muli mundu ye namula yugana semina kubuziru mwana nze kuba change penge nze mainda kupela kuita itikatiri ya mbenyeo ne mwegata chukumi ya tano ya kusigara ndi wakari nze sifa ku internet ule nsonga hawa mia for a good cause chukubie miaka mnateri ya iza kuzi ya ku internet but I always bigger people I always think me always mshikira babi wakala nyuna ye kura wakoli na imba nde nsabo mpolo naku Stambu za chine chitu watu chukutu. Nkwande show yyo kusingo kule ita Justin mine ibi ndo vigwe mbu vwi. Vwa video yingi dembu yingi zi. Eee. Yose njyo bzili nka mbalo kuita muko tuogire muko. Babi kwa hali, zoro mwita, nebo babi yita gomula mwa kukwe. Umu Kristo? Sainso kukwe. Yosef? Nange sainso kukwe wa Yosef? Nse mkwe baza. Eee? Eee, nse kusaidi yange business, yi business, nga business. Eee. Na chintuma. Alali, bandango nama mwita Yosefu. Aba katuwe katako. Elanda ni wali yomu saja mamu iti anga sengu ya liwa akabi. Sinja mwogira bitu vya mdu kako, sinja kumwogira mafuku ulea bamba. Wechi tiba dango lia ino mwana ina bachara ina wanu mkirizamu. Walu chitila sengu ya pene la anganga yomu saja rinye rivuga. Ngareta haba imbi. Ya ini nsonga za chia umura. Na haba anga imbi tasha haba ita landa ni. Nituja wapu tunia wapakada wafiwa moshi. Moshi na jori nkwa gala nyomu ganda wangalimu moshi. Nesa wazindu. Kutuwa gira ilanda ni rinye rivuga. Tuina umwa mwamita Jose Jobs Link. Atama ni Jose Jobs Link yono mwami kwenye nanti. Mpuri muyimbi ajo performing iranda ni. Bobo ino muyimbi ya Uganda ungo. Mwenye miliza munga akukamanti ngeda dada ni performing. Mwatame la most. Onu watamu wa mulimu. Iranda ni haba genzo uchi watu kila. Ono ye musajja sawa zino. Tuina baka na bange. Yeah. Na musajja na masaka mugwanda wange. Bamu ita. Wawo mubimba. Yeah. Bamu ita anyo yu. Umbimba, Richmond. Richmond. Mkana angi Richmond ni kuagala nyo. Fetusika siku ya abuchai. Inajo li kuagala nyo. Nse ndabe wakanda banga po mbimba. Ndabe kwa promoter wera. Nekate sawa zino. Ono wada kuata kwa. Na kukamba ni na share andani. Oba kukafu. Yeah. Ono kwa ita Jose Jobs Link. Mina kukwenyo kwa kukwenyo kwa kutamanyo. Simulata na ita nyo. Yeah. Uza kuna mundi kwa kuna mwita kula hivu. Tasimu saji wa kula hivu. Saji ya mu. Habila mintu untubie, paracho society, zinazi ya mbangai kanisa, na drama ntu wa katulichi, na yamba abantu wa liko mwasirizi, na yamba abayimbi, e mintu bia low profile. Edo kujia kula hivu, boi no kusita, no kumulila, siri ntubie. Na ye. Na mbala mbamu, sanzage. Kanijosa jobu siri, tuina echivulu. Echivulu chito, echivulu chibla, utekucha wena mweza, actually, atenga, bakulinzi, bakulinzi, kuanga uja. Anyway. Nzinyo ni mkulu kakensa. Kakensa ya minetikati ya jini inajifu inajirabi yeko abantu bonna besunze eno si chivuru au lambaga London ikuto umuliro yeah. Precis tulina wizo tulina ni mnyumba tulina wizo tulina edikenza wizo tulina spice mm-hmm. Tulina sinu netuwera ne Dori ni mutima ne bawe netuwera ne waikibenda waikibenda papa kamaloku wetu ndeta Kampala yesewo esanyulia Kampala ku Easter wali jeyo kumanga babana bibaliko twali je twali lese London ate papa spice dana ninako yeah spice dana kati ya muyimbi omwana omutwe mije mito ejikola mauli ebuli dachika yes. Abera buli wamu oyaliko yeah ojo waikibenda waikibenda ye musajja breaking the through yeah sigeza abara yuganda abali kampala ba mi opportunity okubira ngale consume services e Ozile serandan. Yes. Utuwa gira kuwizo, ndi gwe azozo kumira kushonga ayimba yika. Eno shwe gina kubira over 1,500. Chitekeza gwe mkolo mnene kwa gendo soko okubira kechi ndo. Chitekeza, show wizo jazo soko kula okulinye nyo nyimbulamu wa wizo. Ngatari na mugane kasha. Ngari yeka. Wizo. Ate elani mosley kino kubera nga ayimba nyimba ze ayimba ne mukwano gwe oba muganda gwateka na yakaduka ngaliye kalo namunigina yeah muti wata linyanko nyonyi ngali ne bawe baje babiri yeah obalese babiri wake benda futi soso muleta ku mu London gwoso kweta wake benda
ne spice dana ngabo twakola ku gravity omuntu june Mary Butter era futu soso chikola nenga ndero wangambi walwangambi ensonga zo musajjo roziye kazili mu abalede aliwa tazili mu igwe tazili mu banene omusajja akira kupata nakole sente ye teli mu banene nemba demba gamba banange abantu beerandane Alex Muhanji comedian nkwagala nnyo era Alex Muhanji comedian nagambe Jose Jobs League Foundation ye singa charity oyo comedian Jose bamuyita Alex Muhanji comedian ngenda ko Alex Muhanji nkwagala tovao namubuza akena kwezo nagende kampani ngena nimubuza ako nagende uwe. Yeah exactly yeah era ngena ku nzengena ku ene Alex Muhanji musiato nemukuluka kensera okay uuna njaba itako atiko atulese atiko alese nzereka kensa era mu America yeah tujja nemukuluka kensa tujja ngasanga ma Alex Muhanji zange chiko zange by the way ebaga nembazenga oyo mukwano kwa Alex Muhanji mu Uganda tuli bakabi tuli ba Luganda nalwe mbwa ezikoze erinnya nga ndi bulaya nga madwati ne chiko abo moja yabala babo for the first time okay physically yes no Alex Muhanji yakumusagera mukube mpi kwa Muganda wangu ba Uganda lo nagendo kula Muhanji mubuza ko era bibali bali yewe bakula bulungi balenzi balungi bakula bulungi these are really good people and Alex Muhanji is doing a very good job yeah era ngambi omusajja yo munda biri osonja Alex Muhanji nkwagala nyo kati Jose Jobs link yes mbadde nsaba ompo lukusa olukowola abantu okufutagira kudokoza omwezi olunaku lwenkya yes nga mbajjukiza ekivulu kino ompo lukusa kubenda kuzemunange okwetumikiza nolange ekivulu nga tebakusa sudde wale bakuwadde lukusa mbokirange osibwa okuva nenkya ekivulu kino bapromota mwatuzizo olukiiko ngomuntu okwetumikiza nalange ekivulu nablikinga poster mumusuwinga mbadde nsaba ompo lukusa mberenge ekivulu kino nkiranga buli kyonna kye njogera kyenkola gamba jugiza tenda kuza omwezi zero wezi ne wezi ti Jose Jobs League agabidde agabudde iranda kakati kendi wanu ku live nja tutongoze ekintu kino campaign okuva nenche sebo yesebo tujitongoza zikirizibwa okwogera ekivulu kino mberenga nkikuba ko kibaita plaster nga kisindika nkiteka kakazigo zikirizibwa nga togera kute kamumbuka za mateka Kifulo luyimba tewali buzibu. Neyanza jo neyazeke zikunze. Yeah. Se chama nyo jendi. Abantu beranda ni munanso nyo ndo musajja gwanzo zo kuchaza ina bya yogedde bivundoza ze na yemu nnaki. Yesije tambuliramu. Exactly. Yesije tambuliramu ayogedde ndoza ze yesije tambuliramu na yenze saa zero musajja ambadde omulimu ngina kukola. Sebo tweyanza era mu bukakka mu obwe kitalo. Ngina soka nkuleke wani kula bolimu moto kako ina yogenda obeko obugambo mtano jobo abantu beranda ni kubawe kamba we nteka teka kuluna ko roku na tuina conference abayimbi bonna gwe bonna bakakensa buli munama ulile gomanyi atege na kubira live ku Spaka TV conference ya kula kuna then roku tantu genda ku chilling out ne meet and greet olomkaga chechivu tanika saa 10 nemu twachi se joza gabudde tusoka nokule nyama chomo paka sawe mu au tugende ku chivulu paka saa 10 nemu gabucha yeah man program yokusande tuna bajogera ko nakamunenga bantu be expecting fire all right if you don't say say on behalf of Jose Jobs League Foundation kwa gara nyose mukana we bali kumpa chance mukana kamde kwa Alex Muhanji abeko cha tugamba amina munda bili ndabirabona bakulaba nange wendo se Alex Muhanji obadde wanone sirebe jolaze Alex Muhanji comedian kwagala nnyo ku inviting ale sikulaba esimu kwa tambi atigo mugamba gulile simu mpya kamiyo nagena kubera kubereka milioni Alex Muhanji simu hiyo sijitegira Alex Muhanji Alex Muhanji mvude kone so ni comments again. Nsoro kumuita. He's one of the best comedian ever in history. One comedian gwemanyi gwemba respect. Another day platform club anga banna basitula. So Alex Muhanji big up on yourself anyway you're there big up generally because me. Bakumira dibanyi mera bete bavute ba bantu. Kali kanjenge nokukola baganda bayikabalo soko kuterera muko. Alex Muhanji ndemyofuna.
Nyaku making a shoe and Peter Mukurum Vowala, and a quarter gun Mukurum Vowala to let video deco regret when the Mukurum Vowala, America versus Sweden. Temujisuba. But she went to America Bakabi, whichever Sweden is Siva, I mean, a quarter name of Vowala one. Ali wadu na bade na yenge na kumuleta. Tugire mdebili mbulaya. Tugire kufakwa EDK, kufakwa radio. Tugire kubindu binji na muva wala muna mauli wangu. Yomekamedia ni mkomedia ni wange. Tugire chikula nga chisi like a Sweden, America connect. Alimu kubwa ja, alimu yafunyeka kaba ja. Ngina mbukuja kwa adwesi ya fewano. Tuwa yewayemu. But, chakabi. Alex Mahanyi, comedian. Anemia funa, so sima.